Leero luno Museveni yalwetankuulira abasibe bamufuukidde akayinja mu ngatto akati atandise okubeefuvuma. People power, our power. Sebanange sina byakwogera bingi. Njagala okwebaza omukulembeze waffe wa NUP n'abantu mwenna mwenna abatuwadde support. Naye nze kye mbadde mbasaba kiri kimu, tulekere okwerumaaluma, tuyimirire lumu. Bwe tunaaba tukyerumaaluma kye twagala tetugenda kukituukako. Tuyimirire ffenna, tetuggwamu maanyi ku lwa bannaffe batusiba, tetuggwamu maanyi nti bannaffe bafudde. Tunaabagamba ki nga bitulemye bannaffe abaafa? Tunaategeeza ki bannaffe abali mu makomera nti byatulema? So kyembadde mbasaba tuleme kutya nti bagenda tukwata batusibe, n'eri abaliyo bantu. Ojja beerayo era ojja omumala fuluma emyaka ena nvuddeyo. So tuyimirire wamu nga Bannayuganda tusobole okufuna entebe yaffe. Nga tetunnagifuna nakibagamba bakyabasiba. Muleke gamba nti bagenda kunteekako omukwe musango gw'okulya mu nsi olukwe. Buli opposition ogwo gwe musango gwo. So tuyimirire wamu tutwale ono nakyemalira ensi yaffe Uganda eddemu okufuna eddembe. People power, power. Mubiwulira ensi byange. Naffe ne babuzibwa ensigo ne bazitu NUP everywhere, everywhere. NUP. Amanya Zolutayo Olivia. Yeah. People power, our power. NUP everywhere, everywhere. NUP. Amanya Yenzeru Robert Christopher lwakuba mukomere eyo negatako erya Abdul Shakur. People power, our power. Amanya agange yenze Abdul Kadir Matovu. People power, our power. Amanya agange nze Matovu Sharif. People power, our power. Nze manya gange Siraji Ibrahim Devo okuva Mbale. People power, our power. Nze Musafiri Steven okuva Mbale. People power, our power. Amanya gange nze Ssalongo Nagwera okuva Mbale. People power, our power. Amanya Misa Kiwanuka oweka wempe kati nga ndidde jjawo mu Bongo. People power, our power. Amanya n'eddoboozi Kigozi Livingstone Alliance katushabe nsinziira bweyogerere ku Kira Municipality. People power, our power. Yo. Amanya Langa Stanley aka Wise Wise okubeera bweyogerere wali. Webanzaala awo nenze wange Kawempe. Tetulina bingi byakwogera, embeera ebaddewo mugirabye. Naye like what I can say, the strength of a man is being determined by the challenge he has meant to overcome. Tubeereko bubeezi. Yeah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi almun'imu ala man atqahu min ibadihi almuntaqimu mimman asahu min ahli alfasad. Qala Allahu ta'ala fil Qur'an alkarim: ahasiba an-nasa an yutraku an yaqula amanna wa hum la yuftanun. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amatenda amajjuvu ga wakitiibwa Allah oyo atuwadde omukisa ne tuddamu okusisinkana mu bantu abangi nga tetuli mu ngoye za pulizoni, nga kyatukako n'ekiseera ne tutakkiriza nti oba oli awo tusobola okuddamu ne tubasisinkanako. Tumusaba Allah olukuŋŋaana lwaffe luno aluwe omukisa. Mu bufunze obw'ekitalo njagala okuzaako okwebaza pulezidenti wa National Unity Platform na bonna besigenda kusobola kubeera nga nkoonako omu ku omu olw'akaweefube n'obudde bwe bawaddeyo okulaba nga tuva mu kkomera. Saba Katonda abaweemu ekisinga okuba ekirungi. Ab'ebitiibwa, mu bufunze obw'ekitalo njagala okusooka obbajjukiza nti nze ayimiridde wano mu maaso gammwe ku lwange ne ku lwa bannange bano be ndi nabo. Tuyimiridde wano mu maaso gammwe mu kaseera kano oluvannyuma lw'okubeera mu kkomera ebbanga lya myaka 4, naye ng'ekitubeeza mu kkomera ebbanga eryo ery'emyaka 4 gamba nti ggwe musobya ffe batuufu abakusiba. Era oluvannyuma lw'okukakasa nti ffe tetuli bakyamu, twagamba abantu abo nti kale bwe muba mugamba tuli bakyamu, tulina omusango, mututwale mu kkooti mutuwozese, n'oyo gwe twazzaako omusango afune obwenkanya, muleete obujulizi obutuluma. Ekyo kyaliwo okuva ng'ennaku z'omwezi 12 ogwokutaano 2021, eyo statement we twagikolera. Ne bagamba bwe muba we mutyo we mugambye, kale mugende mu kkooti gye musabye, kasita nayo ffe tuliyo. Era ekintu kye baateekesa mu nkola. Twatuuka mu kkomera mu kaseera kano sisobola kubatemaatemera mbeera gye tuyiseemu mu kkomera yonna, naye mu bufunze obw'ekitalo twagezaako buli kimu nga tulina abaali batukulembera. Ne tutuuka ekiseera abamu muffe ng'ebirwadde bituyinze, ne tutuuka ekiseera abamu muffe nga n'abantu be twali tulina ab'enkizo wabweru mu kiseera kino baabasikiza dda abantu abalala nti oyo yali mukyala gundi, kaakati gundi yabadde agira poloti ye yali eyawali, kaakati gundi ye yazimbawo. Ebyo byonna oluvannyuma lw'okututuukako nga tukyali mu kkomera abamu muffe ne tugamba katukkirize tukole kye baagala, era ne tumaliriza nga tugambye nti ffe tuli bakyamu, mizayiro, emizinga, ebikompola n'amagye, ennyonyi ennwanyi twali tubirina, tuli bakyamu. Ne balyoka batugamba kati tubatadde. Naye njagala obbasaba bannaffe abaasigala mu kkomera mu kaseera kano, nze kizibu okubatuukako kuba tebakukkiriza, naye abaafunye obusobozi obubatuukako njagala bampeera obubaka buno. Ekisooka, omuntu asinga okuba ow'amaanyi mu maaso ga Allah ye muntu agamba, ye muntu ayogera amazima mu maaso g'omukulembeze atali mwenkanya. Oyo y'asinga okuba ow'amaanyi. Mubaŋŋambire nti mbaagaliza emirembe era mbakubiriza okubeera abagumiikiriza, naye bwe batuukanga mu mbeera nga ffe gye twatuukamu, bakolanga nga naffe bwe twakola ne bavaayo, kuba tekirimu bwa haramu. Si be basoose, ne bino ebitukoleddwako bano ababikola si be basoose okubikola. Mu bufunze obw'ekitalo mbasaba mukkirize mbawe ekyafaayo kimu. Omukyala ayitibwa Sumaya ye mukyala eyasooka okuttibwa mu ntalo ez'eddiini emabegako erife nga tetunnabeerawo. Naye ng'ensonga emussa yali ki? Gamba nti Muhammadi byakugamba bikyamu, ffe batuufu. Muhammadi yali abagamba ki? Mugoberere enfuga ey'amateeka, muve ku bikolwa ebibi eby'obwonoonefu, omugagga okunyigiriza omwavu Mudde ku nkola ey'amateeka, buli muntu abe n'eddembe mu bulamu bwe. Sumaya agamba bwe kiba nga mugamba nti muveeko yeye mukyamu, nze mumbuulire lwaki munkutte, lwaki munkoze bwe muti. Ne bamugamba gwe gamba ekintu kimu, Muhammadi mukyamu, muveeko. Sumaya yagamba bwe muba nga mukutte bukwasi, just njogere nti oli mukyamu nveeyo, nzikiriza munkole kye mwagala. Mu kiseera ekyo ali ne mutabani we Sumaya ne bamwambula engoye ne bamuteeka wali, n'abagamba okunswaza mu maaso g'omwana wange munnanga ki? Gamba nti oli mukyamu, yakuwabisa, ffe batuufu abakulina. N'agamba sijja kukyogera. Mu bufunze obw'ekitalo, Sumaya abasajja abakufaaru baamaliriza nga bamutemudde mu maaso g'omwana we olw'okuba agambye nti nze sijja kuva ku mazima. Bamala babuuza omwana we, kakati naawe ogamba nti ffe batuufu oba ffe bakyamu? Omwana n'abagamba nti anzikiriza, muli batuufu bantu mmwe, nga nnyina bamaze okumutta. Amala agenda omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam agamba, ya Rasulallah, maama wange attiddwa olw'ensonga nti akukkiririzaamu oli ku mazima, ne bwe ndabye ekikolwa ekimukoleddwako ng'attibwa nzikiriza ne ŋŋamba abasajja abo abamusse nti mmwe batuufu, naye nga bagamba mmwe batuufu nga ne mmange bamusse. Naye ya Rasulallah, kati nze ndi mwonoonefu, sisaanidde kubeera mu bantu. Mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba bwe kiba ng'ekyo okikoze olw'embeera y'obuwaze, toyina musango gwonna gw'okoze. Ne kibeera nti embeera bw'ekutuukangako nga option eriwo, nze ndi musajja musiraamu, naye amateeka mu Qur'ani gakulagira nti bwe kibanga embizzi eyo ly'eddagala erikuwonya lya ogende. Bwe kubanga omwenge ogwo gwe gukutaasa mu kizibu ky'olimu, nywa omwenge ogwo ogende. Twakikola ne tubasaba bwe mubaamu abo abaakiraba obubi, embeera yali etuyinza. Maliriza ebigambo byange mu bufunda bw'obudde, ebyokubagamba bingi, n'ekiseera ekimu nkipulira ntyamu okugenda ewala, kuba kigambibwa omuntu abedde mu kkomera emyaka 3 aluzinga entegeera ye. Era bannaffe abamu bwe baba nga bakola bye mukola temubanenya. Bw'oba olaba nti kwoli, naye ng'ate abakulaba bakulaba nti wavaako, ate nga naawe olaba abamu baavaako. Kati essaawa ya leero ffe emyaka 3 twagisukka, tumaze 4. Simanyi nange oba ndi nnomo, naye bwe tuliba tusisinkanye omulundi omulala tulyogera ku bisingako awo. Njagala baganda bange abasigadde mu kkomera mubaŋŋambire nti ffe tuli banafu, tetulina maanyi. Obusobozi bwe tulina mu bunafu bwaffe tujja kufukamira ku musaala twegayirire Allah ku makya ne mu ttuntu, ekiro ne mu matumbi budde, atutaase ku bantu abalina eryanyi eringi nga balikozesezza bubi kufa abanafu. Sigenda kubeera nga nsukkawo ku b'ebigambo ebyo. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sina bingi naye muzeeyi President Embaale kyewakola nga bakwagala, naye beera n'omutima ogwo. Weebale nnyo, weebale nnyo. Sina bingi muzeeyi. So President, tuyanza nnyo. President bansanga mu nyumba naye basisaawa nnya, batiimuka tugende e Kampala. Ate kusooka nzaaliwo e Kampala eno simanyiiyo, simanyiiyo. President twebaza nnyo omukwano gwange bankwatira mu bisawo byange naye Kale abeebo bannaffe baganda baffe abavudde mu nkomyo abadde batulugunyizibwa Yoweri Kaguta Museveni ebbanga eddene, naye nga tebalina musango na gumu gwe bazza, wabula okusalawo ne bawagira enkyukakyuka, okusalawo ne bagamba nti bo baagakola ku Uganda empya, bawagira Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, kye kibamazisizza mu nkomyo emyaka 4. N'ekirungi nti bakyalinga bwe baali, ate kati bakambwe n'okukirawo, era bagamba ekijja kijje, oba bakola batya, Museveni akola atya, bo bagenda kusigala nga balwana kulaba nga bamujja mu ntebe, ensi yaffe tusobole okugyeyagaliramu. Ogwo nno gwe mulembe Museveni watasobola kulwana nagwo n'aguwangula. Byonna ajja bikola naye nga basigala bakyali ku mulamwa paka nga bamujje mu ntebe.